twesimye nnyo olwa Buganda. Tuzze kujanjawaza na kuyitimusa ensonga y'ekibira kya Kabaka. N'agamba mwene ensi tolina kutegana, okasuka bukasusi nsigo neyeekuza yokka n'olya n'obwegera. Eno eno ensi lyeddulu lya Afrika. America bali na ekinyonyi kyabwe tebalowooza nti kya kitalo nnyo, igo empungu. Naye Omuganda yagyetegereza, yetegereza omutampungu gubeera mu kibira, kyekimu ku miti egisaanyiziddwawo. Gulina engeri gye gulimba empungu ne gukola guti, ne guzannya empungu bw'eva eri n'amaanyi gaayo neyagala okwekkata kuba ekozesa maanyi, guba gwavuddewo dda. Baagisanganga mu kibira ng'efudde. Ne bagamba omutampungu ne bamanya nti gulina amaanyi. I know the target of the Kibira Kya Kabaka initiative is to mobilize resources that will be channeled towards planting and growing trees in degraded areas throughout the 18 counties in Uganda Kingdom.